tuwalete debi nabo baduga zizoru jamwana kwe echo chogera kochi ebyo byo shabadai no kola I deserve it njagala olumye njagala abantu bona abaddenga dadi bamwina mwesubi dadi sema obagambe nti ekito kigadde mbugambo bo banange bachala banange Zengamba, Munchungo, Yeo, over the way, Pikiro, Mammy, and Sema, the Ramadan, Bambi Muleke, cause. Hey, to what she got there, one of all she got there. Yeah, to she got that. Musubizan, Sinja Magala, Nyo, Paka Lawari to Julula. Ngabalete David. Eh banange ndi so happy. Era nebaza Allah atusobeseza okutuuka kuguno omukolo mbutuufu. Kyo sikirabangako. Era nebaza basenga bonna kubanga beba mutuusizza ku bino wamu ne Mukama Katonda. Abakyala babawa. Senga na matovu sala. Senga wensonga. Banange gwe bugambo kiboyinzo kuwa muwala wona lubega muwala wange mwagaliza obufumbo obulungi obwessanyu abeerenga ng'agondera Katonda buli kintu kye kyonna kyonna ng'akulembeza Katonda kochi mu bikolwa gwe byolaba abeere mukaka mu nganzi Abeerenga nga takambwalira mwami. Mwami bw'akambwala nga yakkakkana. Naye bannange. Nagifunye dda. Nagifunye dda. Ndi kubanga bakulonze okubasenga. Ndi musanyufu nnyo kuba nali sikisuubira. Tuli basenga bangi. Naye omwana okulanga yannonze ne mbanga nze senga we nali sikisuubira. Ndi musanyufu nnyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sewo muko, nsimye nyo. Sekwa angeno jompade. Era nange olw'okusiima mwannyinaze mukuwadde ku lwaliza. Siri mulyamu ngoko ndala. Kimala. Ebigambo bisatuse bulungi ku lwaliza. Taatono nga mwangu nnyo. Obwobu wiko ke muna kwa mtu mulamba. Nange kamuwe na mpe metro ni. Ebi aso si ya bilabiye. Olukuba nti kyali kikyala kirungi nnyo makeup yali akituddeko bulungi wabula yalina ka smile emirundi gyonna gye yafuluma yagezaako okulaba nga wamma afiringa omukolo gwe anti essanyu lyali lingi nnyo era nga wano nno yagezaako okulaba nga tabowa bagenyi kale mukwasa aha otyo ah. Twebaza senga ndiru gye yagoba ekutteyo erenja ulo yeka ajifune ng'ensi eraba bamugyemu mukulu kiriza ngo oyo tumaliriza twagala okusiima kanywa birezi era P.O. Box senga maama yennyini Akade nga katuuse ak'okubeera nga komawo okusala keeki omwana yayambala ekiteeteeyi yayambala ekiteeteeyi ekyali mu kkala eya gold nga bw'oba
chegendereza obanga wote wali ku mukolo oyinzo gamba enono yali imbaga bambi chamutula ko bulungi olokubera ati chali mu form ya Cinderella ateranga okumufula queen ne katiara akali waguru kachira yo dala beauty ehtt Tata nasima nakwara nasoka mukwata mukono nakunyweza ai aina no bugambo wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh annanga bali mu mukubire ko mwana wa ngondo mungalo abange Lete zizo mwembangu kwa kunukuku kutemu zindaro. Wachi nkoye zangi. Mkabani. Rawa hapa tuze na wafude jinja. Kuna wani wanafa wafude Dubai. Wala wafa kitu kwa munga. Asimu. Mwereka la venga mitata ya asabi. Sano tato mulunji. Olo kuba mwene mama mwaza arumano mwalo mulunji oyu. Ato mwano mwala na watu tengula. Ato kukari ya tengula mkisa kwa tukula bie. Et tu gantes tu simes na mine tet. Ah. Hey. Abanye mpendo uga zamani na kabunengalo. Ebe disimuze chakuroka. Omana mwezi sema agambye daddy ne mami bebuge. Mukuru ayizo kuongera ati cha motoka. Eh. Abantu ne bacha ne batacha awula ku cha bajaji. Eh. Tata katuweyo kadi ye motoka. Bane mungereka le zamani. Namba kadi ya moka nga nebi joke la kawi lesi Lega mkubeka nchiasu Ndiyo mga mbubu hapa manye mbili Namba Mama sefa hindi ya kunyo nula Mama ya kutunyo nula Ya gamba Wa idha utumina Hana Kwa mwana ona tukiriza Benga lunga za amani Ya gamba ti Atu imunasi kusalasa Bismillah. Keke yawe era na yali so unique anti wanono bajikola mukifanani icho muzikiti echala ganti oboli yao bali basabi nyo oba bali basaze nyo Bagande fatuna atero kumalizo mkoro ndeka Sema Aba keke nga mugabura Sura kumukono kwa lage peta mu video Kumukono kwa uka Aha Weba inyo Neno aha Iye Na ye Kini zomwelezi muwama gezi Mbakuwa ngecho kulia ngecho keji yeso se Omgoro otore kotora nga kechi ntunga chinene nye kisinga ko Hela cha akute Mbega ulitaba chana maso mbakuwa gala kutono tono Ya ulita mwwe uwateleze Yamba tete Kaka wana ugena kusoko kawule dadi Ugena kawula jajia Ne wali wali bajajia bonnao bakabuli ne soke soke la kugata
Okay, but yo, but tambu demo sawa ya fe, so as a consideration, Shamira, Nalubegomla, Bulungi, Nyo, Vanago, Mwana, Lode, Umana, Kagamu, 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 K